olw'ensonga nti nfunye amasimu agankubirwa ng'abasajja okuva mu security baŋŋamba neeteeketeeke okubatwala wa gye natereka emmundu ne ttanka z'amagye ze nakkiriza. So olwaleero nze bukyanva mu kkomera njagala okutegeeza eggwanga n'Abannayuganda mwenna emisango egyanzigulwako saagizza, wabula twakakibwa okukkiriza emisango gino olw'obulumi bwe twalimu obw'ekkomera. Naye bukyanva mu kkomera embeera enzitooweredde nga Balamu minisita w'abavubuka ono omutegesi w'ebivvulu bampaledinga mu kamera nga baagala nveeyo nvume Kyagulanyi nti ye yatutuma n'ekigendererwa ky'okwagala omukyaya abantu. Bukyanva mu kkomera nnoonyeza Kyagulanyi akyabuze munnyonnyole kyempitamu. Endagaano gye nnakola ne gavumenti baatugamba tuveeyo tuvume Kyagulanyi. Ekintu kye ndaba nga kinzitooweredde kye sitagenda kumalako nakyo. Nsaba Abannayuganda munsonyiwe, nkubira Omulanga omukulembeze w'eggwanga His Excellency Kyagulanyi onziriremu otusonyiwe. Abasajja baatubuzaabuza nga baasindika full figure mu kkomera najja ne miliyoni 5 n'atugulirira n'ekigendererwa eky'okutuwa enguzi tuveeyo tukwogerera amafuukuule n'okukwewala n'okukuggyako abavubuka. Emisango egyatuggulwako tetwagizza. Nze nina n'enteekateeka era njagala nkwatagane ne balooya bange abaanuupu okulaba nga omusango guno tuddayo gubeere mu limandi. Nze ebintu bye nakkiriza saabimanya, nabikola lwa kufuluma kkomera. Ebyo twabikola okufuluma ekkomera olw'okuba nti twanyigirizibwa n'ensamba gye baatusamba mu kkooti. Twawalirizibwa kuba Kyagulanyi yakola buli kimu okutweyimirira ne bigaana. Gavumenti yalina nteekateeka eyagale tukkirize emisango nga teyagala tugiwawaabire nti yatusibira bwereere. Era ku fayiro kwe twali kuliko bannaffe 9 abakulembera Sekitoleko Yasini Machete, Bakintu Abdallah Nambeemu. Balamu bwe yajja mu kkomera ng'aleese enteekateeka z'okwagala tukkirize ettanka z'amagye n'amasasi ge twalina, bannaffe 9 ne bagamba nti bo tebalina ttanka y'amagye era baasituka ne bavaawo. Iffe olw'okuba twali tunyigiriziddwa tumaze mu kkomera emyaka 4 twasalawo tukole ekyo tufulume. Naye okuva we nafuluma mu kkomera mpulira ng'obulamu bunzitooweredde sikyalina wengula kintu. Buli we ŋŋenda abantu balaba nga nabalyamu olukwe. Mpulira ng'obulamu bunzitooweredde. Nsaba bannanuupu bannankyukakyuka n'abantu eggwanga lyonna linsonyiwe. Nze ebbanga lyonna mbadde nvaayo ne nvumirira ebikolwa bya Museveni, naye olwaleero neetissa amazambi agatali gange. Abantu ebivumo bye banvuma, genda oli ennyoko ye lwaki tewafiiriddeyo, ebyo ebivumo tebirina kuba byange. Obulamu mpulira kati ntambula neesabise. Nsaba abantu bansonyiwe n'ekibiina kyange ekinuupu bakkirize bannyanirize bannange sibalyangamu lukwe. Mbaddeko abantu abampabya ng'olwaleero njagadde nkomewo mu butongole. Nsaba munsonyiwe bannankyukakyuka mwenna abali ebweru w'eggwanga n'abali mu Uganda, neetaaga okubudaabudibwa. Abantu abaatuwa byatunoonyeza Balamu bukya tuva mu kkomera atubuze. Essimu tuzikuba tazikwata na buli kimu kyonna bafulu figa baatuvaako. Bwe zibanga ssente gavumenti yakwata nebaako keetuwa kaaliibwa fulu figa ne Balamu. Nze siyinza kuva mu Kyagulanyi, sirinaayo nteeka. Nze ndi sitaani sirokoka, sitaani talokoka. Ebbanga lyonna mbadde nzijanjogera nti Museveni ne mutabani we nga nzijamba wabulanga. Museveni alina okumanya ye ne mutabani we nti lino eggwanga tebalina gye baaligula. Era nsaba Abannayuganda mwenna munneegatteko. Wadde nga ndi mu bulamu obw'okusoomoozebwa, abantu balowooza naweebwa ssente. Ssente siweebwanga ssente wadde na 10, wabula twasuubizibwa amayumba nga Balamu yajja mu kkomera n'atusuubiza okutuwa emmoloka, ne batusuubiza okutuwa obukuumi, ne batusuubiza buli kimu, n'ekigendererwa tuveeyo twewale Kyagulanyi, n'ekigendererwa tukkirize emisango, nga gavumenti erina ekkobaane ly'okwagala okuvaayo okukwata Kyagulanyi aleme kubeera nga yeesimbawo mu 2026. So bulijjo bakozesa nze ng'olwaleero nsazeewo endagaano ze nakola nzimenyeewo.
nze ndi munnakibiina kinnuupu. Yesanya mujahidini banange waliwo olugero olugamba nti ataakulaba. Omwami ono yayogera n'ayogera bagamba kalyadda kaddadda kati essaawa yakakati wetwogerera gamumyuse atandise okwogera ebitakwatagana era waba wakkiriza olina emundu zitulage waziteekawa kakati bumukeeredde emundu tagirina tagikwatangako kati bagimubuuza era avuddeyo n'agamba nti kati bwakkiriza nti yayogera kufuna freedom naye singa kale yafuna freedom bwe yava mu kkomera ne yeesirikira n'atagenda mu maaso kwogera ebitakwatagana essaawa eno awo we tuli era alajjana nkyakutwalira era nkyakuleetera bingi nnyo bye tugenda okuba nga owulira kankutwaleko owulire ng'alajjana ng'agamba nti bannayuganda mu musonyi we yasobyedde ekisomyiwo abantu byediiringa nabo. Abantu balaba nga nabalyamu olukwe mpulira nga sirina ngeri gye mpangaala sirina gwe nnyinza kunnyonnyola kye mpitamu wabula nga mbasaba bannayuganda mwenna asobola okubeera nga mbudaabudibwe kubanga abasajja bennyini balamu yennyini yatusuubiza buli kimu tuveeyo twogere Kyagulanyi amafuukuule. Ekyokubiri nze Ssaanya Muhyiddin sibbanga ku bululu nze akalulu kaatuuka ndi mu kkomera sibbanga ku bululu wabula ebyo byonna byali biseetinga. Ekyokubiri omuntu fe we twamala okuyimbulwa mu kkomera baleeta emmoloka drone netujjawo netwala emakindye nga balamu ne full figure be babirimu ne batusasulira we tusula tubale tusula awantu nga batusasulira emitwalo 12 nga batugulira buli kimu awo ku hoteri ya Jaluna we tubadde tusula buli kimu kyonna nga bakikola n'ekigendo ekyokututeeka mu ntiisa tuleme kuddawa ekituluma nti batwogeza ebintu mu kamera ne batukyaya abaali tuyambye ate nabo bennyini tebatuyambye buli we tukya ntwagala okudda ewa Kyagulanyi okumwebaza kiki yatukolera mu kkomera tebaagalaga bagenda kubatta bagenda bakola bati mwabalyamu olukwe kaakati olwaleero full figure eyatwaniriza okutujja mu kkomera full figure mulalu n'erinnya full muliwulira era nze bino mbibagamba nti mbadde njogera bino sibadde mu ntegera yange entuufu nti mbadde mpangala n'abantu abalalu neegaana ebikolwa bya full figure era ndabula ekiwala ekyo kifull figure simanyi oba ekyo ekiwala kyagala kunzaalamu mwana simanyi lwaki ekinneesonyiwa nze siri mugoberezi w'NRM ndi musajja munnanuupu era njagala kufiirira nsi yange ekyo nkimanyi mujja kunkuba amasasi naye ekijja kijje nsazeewo nga ndaba nti mubutuufu sirina ngeri gye ngenda kusisinkana Allah okulaba nga ntambuza obulimba. Ekyokubiri baavayo ne banjogeza ebintu by'ebisiyaga ku Kyagulanyi ebintu ebyo mbisazaamu. Kyagulanyi mukyala wamanyiddwa wabula gavumenti evaayo n'ekwata ebisiyaga n'ebiteeka ku Kyagulanyi n'ekigendero ekyokwagala omwonoona. Sipiika Anita Among omukazi oyo bayinza okuba akozesa ne bakazi banne talina waatuuka n'atayogera ku bisiyaga ng'abizza ku Kyagulanyi. Gwe atali musezi olaba otya omusezi? Buli waatuuka awuza bisiyaga bitegeya kukkiriza ba bisiyaga. Sipiika wa Parliament Anita Among nenneeyerusa gye yeeyerusa ateeka okuba nga alabika akozesa bakazi banne. Gwali kakati ebisiyaga ebitamuva mu kamwa bwavayo ne babikookera ku Kyagulanyi so baasalawo bampaledinge njogere ebintu ebyo mbizze ku Kyagulanyi n'ekigendo ekyokwagala omujjako abantu bamulabe bamubijjise. Nze sibbanga ku bululu bino mbyogedde ndi mu mayindi zange 5 nti olwaliro wenziruse ku basajja abo ababadde bampaledinga nga babadde tebaagala nveeyo nga buli wengezaako okwemulula bambuuza olazeewa buli wengezaako okwemulula bambuuza olazeewa. Noonyeza Kyagulanyi bukyava mu kkobera abadde ambuzi wabula nsaba mukwano gwange Kyagulanyi emyaka gyonna gye mmaze mu kkomera teriyo kisinga kunnuma. Abantu abaali nnyambye tebanyambye abantu Kyagulanyi ebbanga lyonna mu kkomera tubadde naawe tukwebaza okutulabirira tukwebaza buli kyotaddemu naye abantu gavumenti teyagala twogere birungi by'otukoledde. Enta yaffe mwagiraba twaweerezebwa ababaka ba Parliament 20 batweyimirire. Kyagulanyi kooti y'amagye bwe yamala okutusaba abatweyimirira yagamba nti baleete abantu baffe
Kyagulanyi yakozesa abantu baffe n'agenda ne ku kyalo gye tuzaalwa n'ajjayo maama wo n'amuleeta mu kkooti. Kkooti bwe yatuuka ku ruulingi n'egamba nti abantu abo ababeeyimiridde nti ate basaanidde. Ne bagamba tukoze tutya, ne baleeta ababaka ba Nuupu, ababaka ba Nuupu kumpi 20. Ne batweyimirira, twalina essuubi ery'amaanyi ne tugamba nti oba oliawo engeri ng'ababaka bwe batweyimiridde kiyinzika okuba nga tugenda kufuluma ekkomera. Enkola zonna ez'okuweebwa beyiro twazikozesa. Kkooti bwe yatuuka ku ruulingi y'okuwa beyiro n'egamba nti ababaka bano tebali sabustansho, tebasaanidde. Kakati ne twebuuza nti omubaka wa paalamenti waba tasaanidde kweyimirira muntu, ani gwe twalireese? Gavumenti kumbe yalina akabadi keeyagala tuyitemu batute. Olwaleero neegaana ebikola bya gavumenti. Nze siri muwagizi wa PLU, siri muwagizi wa NRM. Olwaleero I declare I Muhyiddin Kakooza Sanya, I declare war to Museveni. Nangirira olutalo ku Museveni ne mutabani we baleme kulowooza nti Uganda balina gye baagigula. Bwe kibanga ku mulundi guno nkunga abana Uganda biyinzika okubanga bye bigambo byange ebisembyeyo okusinziira ku basajja essimu ze bankubidde nga baŋŋamba nti ekiseera neeteeketeeke bantwale gye natereka emmundu naani yazituwa nawuwa twali bameka. Nze gye sirina sitendekangako wadde mucaka. Nze nakwatibwa lwa kuwagira Kyagulanyi. Era ebbanga lyonna mbadde neekalakaasa mu kkooti nga nzitula eddoboozi lyange nti tulangibwa bwemage. N'amalako simanyi nakumanya oba n'amalako gye tulaga kubanga ndaba sipiidi yayiriiri. Ate essaawa ya kakati nze ndaba nga luutu gyakutte anaalonda ono. Simanyi nakumanya naye essaawa eno gyatuuse bayinza omusayira ensinga, God forbid, naye si birungi yadde n'akamu. Teyategeera kyayingirira ate nga baagezangako omuwoninga naye nga ndowooza taagala kutegeera na kuwulira. Bangi nnyo be bamuta naye ye yasinga okwogerera nnyo omukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ne bamugamba munnange si gwasoose, tulabyeko abantu bangi kakkana oba obadde oyagala funa freedom bagikuwadde. Yali avaayo ovuvi n'asirika ne kiggwa naye yayogera ebigambo bingi nnyo n'atuuka n'okukwatiramu ba Solomon Kampala basajja batu abatalina na kizibu. Ono kumanya ng'atidde nnyo era essaawa ya kakati nnyinza okugamba nti gakaaba gakumba. Atuuse n'okugamba nti waafwanga bamuziikanga mu ddiini ye ey'Obuyisiraamu alinga alaama. Buli obutambi bubiri waliwo akatambi ka Kayanja n'akatambi ka Kakande. Olwaleero ensonga eno mbadde nzija njyogerako naye olwaleero njagala njogereko egende esaasaane. Nze Sanya Muhyiddin Kakooza ndi musajja musiraamu naye bwakyako olunaku nembuzaabuzibwa naliko amajinni agaali gansumbuwa nentwalibwa nensomererwa amajinni ne ganvaako era ne wemba nfudde nziikibwanga mu ddiini ya busiraamu. Obutambi obwo bwakola mu 2019 naye navaayo. Allah mu Qur'ani yagamba nti bannange waalamu bantu bange mumanye anna Allaha tubu rahim, anna Allaha tawwabu rahim. Nze Allah nsonyiwa ekikolwa ekyo kyakolwa naye nakivaako era nensigala nga ndi musajja musiraamu nenkola tawuba nentereera ku sirata al-mustaqima. Naam. Essaawa eno obulamu bwange tebuli safe. Asobola okunfulumya eggwanga mwaniriza kubanga wentuuse ndaba nga obulamu bugenda kusaanawo. Olivia Lutaaya mwebaza kubanga yatusinga, kubanga nze ebintu bye nnali nkoze emyaka gyonna gavumenti yayagala mbyonoonere mu sekendi oba oliawo singa ndi wala. Naye ku nkomerero gavumenti yayagala ebintu bye nnali nkoze legase yange okuyimirira okunywerera ku kituufu yayagala mbikyuse ku nkomerero era ne bankozesa buli kimu. Nayagala nkibakolere olw'okubeera nti ennaku yali etuluma. Nayagala nkole ekyo mbasanyuse olw'okubeera nti twali tukooyeeyo, twali tutuuse mu mbeera enyigirizibwa nga tulaba kutaasa bulamu ne tusalawo tukole ekyo. Bino byonna ebyokwokya ebipira wali mu Butego. Ebintu ebisinga mbagambye mmwe bannamawulire nti tubadde tuseetingibwa naddala nze babadde bampaledinga
ne bangulira obugoyegoye nti jangu oyogere bwoti nga nebyenjogerera ebimu bibadde bikolebwamu bingi ensobi. Guno gunaagwa gutya era gunaakomenkereza gutya? Olaba omusajja wakukkulumira bbalamu bwe yabasuubiza amayumba mbu tebabawa ssente nkalu, tebabawa kasha, babasuubiza mamotoka n'amayumba gagamba nti paka essaawa yakakati tebagalabako era ng'ali mu kutya okw'ekitalo. Siweebwanga ssente wadde na 10 wabula twasuubizibwa amayumba nga bbalamu yajja mu kkomera n'atusuubiza okutuwa emmoloka ne batusuubiza okutuwa obukuumi ne batusuubiza buli kimu n'ekigendererwa tuveeyo twewale Kyagulanyi n'ekigendererwa tukkirize emisango nga gavumenti erina ekkobaane ly'okwagala okuvaayo okukwata Kyagulanyi aleme kubeera nga yeesimbawo mu 2026. So bulijjo bakozesa nze ng'olwaleero nsazeewo endagaano ze nakola nzimenyeewo. Nze ndi munnakibiina kinuupu naye ntidde nti abantu balabanga nabalyamu olukwe. Mpulira nga sirina ngeri gye mpangaala, sirina gwe nnyinza kunnyonnyola kyempitamu. Bbalamu yennyini yatusuubiza buli kimu tuveeyo twogerere Kyagulanyi amafuukuule. Ekyokubiri, nze Ssaanya Muhaidiini sibbanga ku bululu. Nze akalulu kaatuuka ndi mu kkomera sibbanga ku bululu wabula ebyo byonna byali biseetinge. Muwulidde tabbanga kalulu. Amazima amatuufu gali nti abaami bano baalonda nga bali mu kkomera oba mujjukira bulungi, naye yavaayo n'ayewunyi oba ŋŋambe nkyogere ntya, yavaayo n'awuniikiriza eggwanga n'agamba nti be babba obululu. Mbu Kyagulanyi agamba baamubba ate bo be babbanga obululu nga babba obululu nga babbira Kyagulanyi. Era yayogera nnyo sola kuba nti mbiddingana bye yayogera azze ayogera ebintu bingi nnyo, obutambi bubadde bungi nnyo kwegamba nga buli omu agamba kimu nti time will tell. Akagamba ako oyinza okalaba n'okajerega naye kazito nnyo. Omuntu wakugamba nti time will tell ne buli baddi that time indeed will tell. Naye nno tewayiseewo n'ebbanga ddene bukyanga babata. Omwami ono yayogera ebigambo ensi yonna n'ekankana. Omwami ono yayogera His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ebigambo ensi yonna n'ewunga nga wabadde yabafuula bizinesi, abadde abafunamu ssente ng'akolera abaana be bali e Bulaaya banyumirwa bingi, naye nga omukulu agamba bugambi nti time will tell. Indeed tewayiseewo bbanga kati essaawa ya kakati yejjusa era ndowooza owulira agambye nti noonya n'engeri gye ntuuka ku mukulu Bobi Wine naye mbuze. Ndowooza ayagala kwetonda. Ne weetondera awo essaawa eno waali kyemanyi nti asobola okuwulira, naye abasajja bali bo kati tebajja kuvaako ku kintu ky'emmundu nga bwe wakyogera nti yabakwatisanga emmundu. Bo bajaagala emmundu emmundu bajaagala. Awo nno wentambulira ne maama wa Machate, ye yavaayo n'agamba nti yagamba mutabani we n'amugamba nti mwana wange oba bakusiba myaka 10 leka bakusibe, naye tokola nsobi okuvaayo n'okkiriza emisango gy'otaakola, okuvaayo n'okkiriza omusango gw'obutujju nga tobangako mutujju. Olibawo otya musoso yate nga byonna biwedde nga bakutadde, abantu bajja kutandika kutya. Era musajja wattu ye yasigalayo, be bamu ku basibe abaasigalayo mu kkomera. Yo yagaana n'agamba sijja kweteekako kintu kye saakola, sijja kweteekako bintu bye saakola. Sibangako mutujju, sikulemberwangako bikolwa by'ekitujju, sitrainingangako mu bikolwa by'ekitujju. So sijja kukkiriza in the name of kumpa doninga oba bansiba kabansibe mbeereyo. Era bo baasigalayo. Naye ebyo byonna nga bigenda mu maaso nga tutunuulira ensonga zino, Machate ye yakisuusa, ono Ssanya yakisuusaamu. Banne nga we baabata baali bawerako, bo tetulabangako ababadde batambulira mu kamera ng'omukulu ono Ssanya. Yabadde eno babuza kino, yayogera kiri. Kakati essaawa ya kakati bo mukeeredde. Ajukidde okwebika munnange ng'obudde bukedde, ate we bukeeredde kati takyalina kyakuusa mabega. Abasajja bwe baba bakubanja mundu
yo bajagala kubanga wajikkiriza mu maaso ga kamera. Kati essaawa eno it is too late. Abaffe tujja kutunuulira tulabe binaggwa bitya ffe bwe tuli okubanga tugabatuusaako, naye nga nkujjukizaamu nti omukutu oli ku NCK TV era bw'oba oliyo nga tona subscribinga kekadde subscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinga, tukomawo n'amalala mangi tovaawo.